buuza kutuka omuntu si kibi. Nga mukwano gwange bambi ali eyo Saudi naye alabika yafunamu obutakkaanya ne bakama be. Kati olwaleero akedde kungamba ekisooka kya byonna nze ndi wala ali Dubai ali Saudi. Nze mba siina option yonna gye nsobola muwa nti obakola bw'oti. Kati simanyi oba olinako omuntu yenna gw'osobola okusuubira nga ye ali eyo ku Saudi ng'asobola okufuna obuyambi bwe n'amuyambako simanyi. Kati obudde bunaŋŋamba bamusibidde mu luuma okuva olunaku lw'eggulo talina kyakulya naye ekyomukisa omulungi intaneti ye ekyaliko. Kati obuzibu genda kutuukawo nga intaneti evuddeko woofiisi gy'agamba eremeddwa omuyamba kugamba akyali awo. Kanaye mwana gwe binsobedde simanyi kyakukola. Ndi wano mu luumu ne mugamba naye nkubuulire. Tosobola kufuluma nnyumba ya turisiti gwe wenyini ne weetwala ku poliisi. Gwe wenyini weetwale ku poliisi. N'angamba ennyumba yonna baagisibye wansi wasibe. Okitegeere ennyumba yonna nsibe gye bali wansi. Ntya n'ogenda mu kumbira okufuna ebyokulya bwe bantugirayo. Alaykum salaam wa rahmatullah. Baba wooni nga dda temuwulira. Baba wooni mulembedde mu biyumba n'obusiraamu bwennyini bwaba wooni nga dda. N'obusiraamu bwennyini bwaba wooni nga dda. Ne bubagamba okuba nga totambula nga tolina mahram ne mugaana. Awo n'abalala be ntera okusanga ku TikTok ne mbabuulirako ne bagaana ne banvuma ne banjerega. Osegera kugamba muli bakitalo nnyo obusiraamu bwemumubuyisaamu amaaso n'omuntu abagambako mumuyisaamu amaaso temuwulira mumala kugwa mu bizibu then ne mulyoka munoonya obuyambi. Okitegeera Allah amala kubakwasa punishment waati ne mutuuka mu kintu then ne mulyoka muzukuka mbu. Okiramu nze siina nga gyenyinza kukuyamba. Ayina okumuyamba ayina kubeera poliisi oba oyo omuntu kennyini amusibye tewali ekyo oba n'omuntu eyamuleetayo balina okukwatagana nabo balina okukwatagana nabo. Wakati omuntu n'ogamba Uganda kati Uganda ababaagira mujjawo batyo oda nti obeera oli mu questing a lot of time era kati aba alina kugenda ku poliisi yo kennyini emukwate ojja nti mwina protection. You don't have any protection. Ne wagamba poliisi kati ate poliisi naye egenda mumukwata oba kasadduka mu nnyumba mu kiyumba n'agenda ku poliisi awaabe kati ne poliisi nayo eba egenda mumukwata bukwasi. You don't have any protection. Temwina mahram. You're not protected. Anything bad can happen to you naye temuwuliriza. Fe kati naffe tetulina kyakukola. Okitegeera ate mweyongera bweyongezi kujja mweyongera bweyongezi kulwa kyokujja so kati naffe oba tufunule butunuzi tulabe kugamba turealizinge ekituufu ddala Quran kyeyogera nti omuntu aba talina maharamu ayina ebintu ebiba bigenda omutuukako so kati ekitegeera tulabe obulabe ebigenda obubatuukako nga tetulina kyakukola kubanga esooka edda temuwuliriza muganya okuwuliriza mukulembeza okwagala kw'emitima gyammwe mbwe nedda embeera si ennungi e Uganda mbusimanga biki byana. Solution eyandibaddemu kuwuliriza mudde waka naye ekyo mu kigaana mweyongera bweyongeze kugendayo. Banna dingira abaana abafuluma eggwanga dingira abaana betufulumye eggwanga otunula n'amaaso ne gakoma bano bonna abamu bavudde mbufumbo abalala babadde bakamala senior 4 abalala ba senior 3 abalala bafuna embuto ne bawummula okusoma bonna bafuluma eggwanga ensi endala zifulumya mmere zifulumya ebintu ebirala ebirungi ebyokutunda wabweru ffe tufulumya leba dingira abaana ogamba bonna basiraamu. But nah, kidding, just look at how
Nanga admin. Maybe. Osanga banafuna ebibatuukako lwajjo mmanya nti baabagaana kyekituufu. Katolaba kogo musiba gwe nkugambye teri mukazi kati azeemu kuwagira mukazi munne kudda ku kyeyo. Bonna edda bagamba mukazi munnaffe guma. Gumira ekyo kyoyina beere ewaka tuule ewaka. Abamu nga bawa n'obujulizi ku byabatuukako. Nga bejjusa n'okwejjusa right now. Kale kugamba. Tesi halas bayisizzaamu era zo bazirabako. Saba lwa ekitiibwa bazze ku mulamwa bakomyewo batebenkee ne kibalina. Sister Amla nkubuulire. Nze ku TikTok mbeerako nnyo ku zilaivu z'abakadaama ng'akyogere ng'endoole temukyagala. Mbeerako ng'ali awo yeewaana. In fact nze ekisinga okundeeta kugonde ku live ezo za TikTok nzibeerako nnyo. Nsanga group weesanga nga yabakafirisi gye gendako. Okujjako nga ndi kugonde ku TikTok yange eyagondi ya Akida yeesooka aweza abakafirisi gendako. Nembako kye njogera awo nenvaawo nga mbalaze obusiraamu na biki byani nti obusiraamu bulungi abakafiiri awo naye nga wembera ku eri gundi oba katugambe owo gye bayita gundi adibinji puran umaru eyo nayo ntiyo gibeerako neno eya love gisome before marriage ezo wengenda kulevi omuwala nsangu kasansange eya gundi eyaba nga musiraamu nga yali live awo asooka nyimirira awo nga neyogezaawo such that infitinga muki mu mboozi wemala okwasaayo ng'abaako ebibuuzo byembuuzaawo biki byani mbaako ebibuuzo byembuuzaawo mpolampola nti akitaabu ne kaye bitegeeza ki naasoma kitaabu nikabitubuulire ne bainvaitinga bamala okuinvaitinga nembaako kyembabuulira awo ne basiriikirira abala ne banyooma abala ne bakola biki webityo oluusi nentu bebaako byenjogera awo nembaga abannaaki omuntu yalivuddeyo ku kyeyo nga talina mahram naavaayo kuba ebintu bingi ebigenda mu maaso okutegeera n'ogezaako okunnyonnyola awo nti kale tetugaanye osobola okubeera obulungi nga bakuyisa bulungi ne just kifuka obutuusi ne bikufuukira tekitegeeza nti buli w'obeera obulungi okuva wagendayo n'emyaka egyasooka bakuyisa bulungi tekitegeeza nti tebasobola kwefuukira oba allah tasobola kwogerera ebintu ne bitatambula bulungi ne bajereega ne bavuuma ne bakola biki ne bayeta ze excuse mbu abasajja batusula kati ffe tukoze tutya jule ekyokkola tekiriiwo ne shaitwani ebuuza wallahi shaitwani ebuuza mbusemaya ng'abasajja excuse nyingi yemu ensonga lwaki tuli eno kati ekyo kigenda kukutaasizaawo ng'ogenda kufiira eyo omusajja okusuulirawo aba n'akuleka n'ogenda ate niweeziika mu zambia eddala oba ofuniramu wa oyina kugumira wano eno mu nnyumba yaawo webakusulidde abaana kubanga nono omusajja akusulidde abaana agenda sasula that is not the end ebbanga lyoyitamu oli mukubonaabona n'abaana bagenda bisasula byonna so toyina kuddawo weekwase toyina kuddawo byakwekwasa you have to find a solution allah akwetedde akwetedde ekigezo akole ne solution weeziri era agezo kikuletera ng'osobola okiyitamu bulungi nnyo osobola okiyitamu through difficulties olumala oziyitamu agenda kukusasula ofune ejja naayo osanga allah kwayinza n'okusinziirira okuba nga agenda kukuyingiza ejja na firdaus mu bugumiikiriza bw'oyiseemu ng'omusajja yakulekera abaana nga yakulekera abaana n'oba school fees n'obakoza ki mukalimu kakatona oba kyalaani oba sumbuusa zoosiika oba capati oba ki oba biriŋŋanya binyeebwa buli w'otoba ebyoyumi bwetoberamu oli aba agabanako n'omusajja so sikuddaawo kwekwasa mbu yemmu abatusuulawo
mbuye mwa batufunise engoto mbuye mwa ebitebi waiche wate waiche bigena nakutasa wadelaka bubera buno lefu bubera butawanya omuntu oyo ngatagala kuchusa ngatagala kugumira echo ekigezo Allah subhanahu wa ta'ala chamuletedde kubanga ebigezo Allah subhanahu wa ta'ala twali muntu agena kuingira mujana ngatasusa kugezesa oyino kugezesebwa ngatona kuingira jana oyino kugezesebwa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuze mtema members, council yetu liyo mwali fine. Ene songa yiba nange, admin, ye chali serious. Kwa waluo mudwa kwebuza kono mugamba chili haramu. Mureply ye, abenanga agambe chili haramu gwe ngo chikolotia, ngo chilimu. Obola bembele, yukale nkwe gamba ngoli agala na ya je. Abere kuche, at least ya nene, njana yenga akoze chinga, atukiriza mission. So, tushetaga seriously okudeliveringa message na yenga. Binabyo na bya rahma ya Allah, Allah kulunga mya bantu, but it's not very easy. Kukunyikira kusaba Allah, tena abali kuche yenu, bali mate kolashi. Kwe fulaba tamanyi ili mbetu seko kwe encouraging ate balala kuja. Kuhuli ya inzo kwebuza kwa wajia waitina mkampu nichi. Yes, awo ino kuchiblocking ila no mugamba na jana ina banso mesante chintuchi. Chiri haram. Atene uleka kwa emphasizing oba sister oba muganda watene ino muagazi sokolachi. Okuja I think tuja chifighting us slowly in that way. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkaduwa ngoli bulungi, alhamdulillah. Bana abasilamu bafeko bano bana abasilamu bobe nyine bakola comedy. Bobe nyine bakola comedy. Singa wa wakaba ali bamuyisa obine internet tebandi jimu wadde okitegeera. Kale basobola jiko amakage bayiso obi ne internet tebajikuwa. Tebajikuwa. Basobola okulekera simu yo naye nga toyina internet. Okitegeere. Nini bakuwa internet. Kitegeeza nti omuwalo yeyisayisa obubi omayi bagenda ne bayima. Bwe bamala okuyima. Ng'ate babeera mu bigulupu ebyo baba made. Waliwo ababagamba ffe tuli bweru tufuna abasajja biki. Kati n'atandika okwekola ebize nzi mfunye bangi. Bwe batu bwe bakola. Natandika okweyisa ebizeezi tagondera bakama be takola mirimu bulungi olw'okuba mbu abali ebweru mbu bamusikiriza naye ayagala agende ebweru bamwendeko okitegeera kati agamba nti bamusibidde mu luumu ate agamba nti ambusobola genda nkyogenda mu fumbiro kitegeeza nti balayika bamuganye kufuluma bufulumi kikomera naye nga obuntu okugamba nti ogenda mu fumbiro kitegeeza nti olina access egenda ne mu fumbiro okitegeera oyo baba bamusibidde wama mu luumu omuntu ayaga atya kugenda mu fumbiro yandigambye nti siina access siina kyenaalidde ne mu fumbiro sitobola siina wadde akokulya ndi mu nnyumba mwe bansibidde naye ndi mu luumu naye ennyumba nnamba kitegeeza nti asobola okugenda wano na wali okitegeera mbu siina wempita ne wansi gye bali kitegeeza nti ali mu nnyumba atya buti kufuluma kati abantu bano batumalira obudde bano bava e Uganda nga bazze kukola ne batuukira ne beekola obusolosolo ate bwe bamala ne bakaabirira abantu ate ng'obusiraamu bagamba beere ewaka sheikh abaddu bano batunakuwazanya abakyala si bangu ah. Omuwala oyo kati namba wano kyalina osaana okukola nze amagezi ge nnaali muwadde ayogere ne mukama we amutwale ku poliisi oba amuzzeeyo mu ku ofiisi okumuzza ku ofiisi kijja kumuyamba ofuna omulimu omulala oba sitepu waaviira mu mbeera eyo bw'abanga omukazi akigaanye amugamba amutwale ku poliisi kubanga step number 2 omukazi aleme kumwekwasa ku step number 2 omukazi aleme kumwekwasa bwagaana omutwala ku poliisi omuwala adde mu rumu yakube ennamba ya poliisi akube 99 akube ennamba ya poliisi ayite poliisi agisindikira location agitegeeze nti bansibidde mu kisenge oba bansibidde mu rumu
oba bantulugunye ennaku ssatu, nsaba kunzigyayo, nsaba kunzigyayo mbeere under police custody. Ebimu abawala ebizibu bye bafunidde mu Saudi bivudde ku kuziimuula tteeka lya Allah eryo erya mahram. Abakyala obutateekwa kutambula nga tebalina mahram. Abakyala tebateekwa kutambula nga tebalina mahram. Tebateekwa kuva Uganda nga tebalina mahram ku mbeera yonna. Ku mbeera yonna. Wallahu alam. Naye ekintu ekyo olw'okuba nti baakivaako. Ne batambula, ne bataayaaya. Kye kimu ku nsonga eziviiriddeko ebizibu bye bafunidde e Saudi n'ebiyumba eby'enjawulo. Si Saudi yokka, ne Qatar, na wano, ne Jordan, ne Oman. Ebimu ku bizibu ebireetedde abawala okubonaabona n'okuttibwa. N'okubonyaabonyezebwa n'okutuntuzibwa kati ng'ono. Kuva waka mu mbeera y'okuziimuula etteeka eryo erya mahram. Nze bwentyo bwendaba era bwenkitegeera. Awo n'ogattako empisa z'Abawarabu nti nazo si nnyangu. Osanga Abawarabu nga bazibu nnyo, nga Basiraamu naye nga tebalina ddiini, ntegeeza ki? Nga tebamanyi kudiringana bakozi. Nga Basiraamu bayinemu naye nga tebalina ddiini, nga tebamanyi kudiringana bakozi, tebalina busaasizi eri muddugavu, tebalina kisa eri muddugavu, nga bamuyisanga bwe baagala, tebamanyi nti Allah ajja kubabuuza ku mpisa z'abakozi. Kakati ekyo ne kibaleetera okubeera nti babasuulawo ne batabawayadde emmere ne batabafaako. Namukolera emirimu okuva ku makya saa 11 mpaka saa 6 za kiro nga n'engoye tamuwa. Kujjawo ekya mahram n'empisa z'Abawarabu ezitali nnyangu, oluusi n'abaana bannayuganda nabo oluusi ate babeera bazibu. Naye nga kyalina okukola akubire poliisi. Omukyala bw'aba aganye omumutwala ku ofiisi akuba ennamba ya poliisi ajje bamugyoye solushoni yokka, ate anaakola ki? Sebo okuyise na kwekwasa. Twajja tetumanyi tituli mu zambi. Naye kati ketuyize obusiraamu tugenda kuddayo ewaka, tulina okujja ne babba baffe. Ate tugenda kuddayo ewaka tufune abasajja abo abamanyi obusiraamu ne bwe bayise omukyala. Tugenda kudda nabo. Kale olaba tonaakutegeera nti obufumbo ibada Rashida. Enjuga gyogeramu eno wallahi erimu ebituli bingi, ate oli mu kuseka. Wasegere tokimanyi nti kyekino kyennyini ekiri mu mutima gwo. Eno odyo gyogedde eno ndabamu ebintu bingi ebikulemesezza okuyingira mu bufumbo. Esooka tonategeera nti obufumbo ibaada, ekya tonabategeera nti mu bufumbo waliyo challenges. Tokimanyi ekyo nti zozi olowooza bulina kubeera straight nga tewali challenges. Ekyato kimanyi nti challenges zoyita mu bufumbo ofunamu empeera. Oba oziyiseemu mu mpita ennungi esanyusa Allah subhanahu wa ta'ala n'ozigumiikiriza. Tokimanyi ekyo, ezo nnampeera. Otunudde ku sayidi emu nti obufumbo jaga kubeeramu bulungi kyokka oli bulungi nga ne ssente weeziri na biki ne laavu tewali kuyomba biki, ani akugambye obufumbo buli bwe buti? Otunuulidde agazibu abantu ge bali mu kufuna mu bufumbo, mistakes ze bakoze abatasome kusoma kitabu nneka. Gyotunuulidde byebikulemesezza okuyingira ibaada y'obufumbo. Emisomo gye tukodde teginnaba kugasa, w'obeera ng'eno odyo gy'orekoodinze bye bina ebikuvaamu mu kamwa. Kiba kitegeeza tonnaba kutegeera bulungi obuli mu bufumbo. Otunuulira bibi. Tokimanyi nakimanya nti challenges omuntu zayitamu ngali mu bufumbo, empeera ziri awo. You don't know that. So evaala lwaki ffe tugenda kusigala nga tubalaba bulabi awo kuba oredde obusiraamu bwabalaga dda. Justin mwina mputtu muganye kuwuliriza ate mugenda kusasulira
ignorance eyo. That it is called ignorance. Omuntu okubeera nga tomanyi, nga tononya kumanya. Allah subhanahu wa ta'ala kyova kyagenda kukubonereza omuntu aganye okunoonya okumanya. Kyo kituufu ky'oyogerako. Oyinza okugenda mu nnyumba y'Omuwarabu nga bakwagala ne bakuyisa bulungi. N'otuuka okumalako emyaka ebiri n'obagamba odda waka. Ne lufuuka olutalo. Oluusi ne air ticket ne bagikuuma. Ekyo nakyo weekiri. Oyinza okusanga ekiyumba ne bakwagala era ne batuuka ne bagamba ddayo k'ewaka okomewo. Oba ne bagamba toddayo. Demu buto, demu otukolireye emyaka ebiri oba omulala gumu. Naye ly'ebbanga eddala ly'obozeemu okusayininga nabo. Eryo litera okuzitowa bw'olabira. Tekubeera kubavaamu. Wabula, punishment eba etuuse Allah gy'abeera akutuusizzaako. Kubanga abaddenga akuleetera obulungamo, tuba tetubavuddemu. Wakati oyo omuntu oba ogenda mweyamba otya? Bw'oba ogenda kuvaayo eno, olinyenyenye ogendeyo ng'omutaase. Eri ekintu nga punishment Allah agireetedde omuntu nga tolina kyoyinza kukola nga just olina tunula butunzi wooti oba kumusabira. Okitegeera tekubeera kuva omuntu si kuva omuntu oba tomuvuddemu. Eba punishment Allah gy'amuleetedde asobole okuyiga. Nga biri bye badde bamugamba batabiwulira nga Allah aba amutuusizzaako punishment eno aba agenda kuwulira akozesa ku magezi ge. Tekubeera mwana gwe zampulira bibyo kubanga lumu ebintu by'owuliriza n'ogamba wallahi Allah ayina engeri gy'agezesa omuddu we naawe n'osiima naye era byonna bugumiikiriza ebyo bagamba nti ate abaana naffe tubalina naye ate weetuli Allah ekitono kyatugabiriramu naffe kyetulya n'abaana baffe nze bannaye ebyo ebyokutaka ku puresha sibyagala nze bumanyi obulamu bwange njala nnyo ebintu eby'emirembe ate njala nnyo mbikolerere. That's why nze ebyo sanganga biyise naye tusaba Allah ekitiibwa atwongere obitegeera ne b'osomesa Allah ayisirize kuba bategeera ebintu ebyo eyo gye bagenda balina embeera gye bayitamu bo tebannagiraba naye Allah atutaasa atulungamye ffenna abaana ab'obuwala tudde ku mulamwa inshallah. Mwana gwe zampulira bibyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Sista Aisha kyoyogala kituufu. Yes, omuntu oyinza omugamba naga gwenga gy'oli okitegeera ate ate omulala ayinza n'okitwala ngoba ate omulemesa okitegeera mu ngeri bw'ekyo so kati munnaani abaddu bazibu obwatusaasa okubeere nga tuteeka amateeka ge mu nkola nga ze mulimu abaana bamu namaliko contract nadayigana ng'omanyi bulungi awaka ono tagenda nakudda baana kubanga message abadde agifuna emisoma agifuna agiwuliriza basheke boogera ku kyokubeera nga tebakyama nga tetulina mahram n'ogera masha oba bamusaasidde contract ye agimaze kazi yeewaka agenda kutebenkerera eyo bannaye ogenda owulira omuddu ng'epulaani zalimuera zakudda ku kyeyo n'ogamba subhanallah. Naye abatusaasire tubeere nga tumutya okuwulira amateeka ge tubeere nga tugateeka mu nkola naye nga kubanga oyinza osoma comments z'abaana ku Facebook oko nga basomesezaku ekyo ekintu n'osoma comments bannange abamu ne excuse nga gy'alina bannaye nga teriye mu mulamo naye subhanallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwasiirye mutya eyo naffe ab'emikwano omujawangaalira adimini tweyanze emisomo gyaffe gyotuweereza barakallahu fiika wajazakallahu khair fi duniya walihahira. Kakati adimini fe okweyongera okumanya tubifunye infacti through groups. Kubanza we nali e Uganda for sure sijja balimba nali simanyi bintu bya groups nze nabitandikira eno nga ndi abroad. Kakati olwo tweyongedde okumanya munenze nali simanyi nti omwana omuwala bw'ogenda ku kyeyo olina okugenda ne maharamu wo. So kakati nfunyeemu oganyulwa mu misomo gyaffe gino egya kitaabu nneka kuba nali sikimanyi mu ngeri emu oba endala naye nga tweyanze emisomo gyaffe munnange.
era kati tujja kukyusaamu tujja genda okudda e Uganda nga wama tuli balala nnyo naye nga barakallahu fika wa jazakallahu khair fi dunia walakhirah nsaba Allah akusiima omulimu omulungi ogwo gw'otukolamu era nsaba Allah akuweemu baraka nejjana firidausi yarabbi. Ate n'ekirala obusiraamu buneno bwatusomesa ebintu naye olwakufa nga tetubiteekako nnyo buwongo simanyi naye nga ebintu ebimu wootuulawo n'ofumiitiriza n'olowoozaamu ekintu bannaye otukanula n'ogamba mu butuufu obusiraamu bwali butuufu oba olaba ebintu ebimu ebitambula biki mu bulamu bw'eddunia buneeno n'otulinamu n'obusiraamu kye bwabyogerako mu butuufu langa obusiraamu noga okomekerezo ga busiraamu butuufu. Kati ngaffe abaana bamu abeera babonaabonera eno biki biki bali mu mayumba abakozi baki biki biki mu butuufu noga nti singa omwana abadde alina maharamu we nga nabo bakimanye n'ayinayo abantu be siroza nti nno engeri gye bayisaamu abaana nga bwe babayisaamu yengeri gye bandi bayisizamu nga bakimanye nno balinayo abantu baabwe naye kati olino baba amanyi toyinayo muntu wo oli awo oliyo wekka naye wali no waba akolesa amanyi nti oko omuntu ono mukozesa naye alinawo omuntu waliwo omuntu waali awo oba alina omuntu alina okukitunda oba ki mu butuufu nabo babeera bajja kwerekerezaamu kitegeera naye olumu batugamba ebintu fe kale ne tubitwala bwe tutyo naye munaye si byangu ate omuntu nadda e Uganda nagaba naye embeera eno si nnyangu embeera yeeno si nnyangu nogaali ate abaliyo baliyo batya noga abaliyo nawo gye bali ate nga they are surviving kale kugamba Allah atusaasire bannange naye sala Allah atwanguyirize abadde eka tugende tuserenkere naye nga kubanga mbe neeralikiramu obeera nawo noga abaneesinga Allah anzijulira nga nkyali eno kitegeero ndimugamba ki. Well, that's it.